hide. Give all these riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. Basebo ne banyabo nsanyisa okubalaba naddala abantu bange ab'okukyalo kuno mwekubireko mbugalo. Abagenyi baffe abatambudde eŋŋendo empanvu tusanyuse nnyo okubalaba. Basenga nsanyuse okubalaba. Jjajja mukyala nsanyuse okukulaba. Ssaalongo Ssenkungu tubadde tubuziŋŋanye nsanyuse okukulaba. Maama Kulusum Kabuladda naawe nsanyuse okukulaba. Basebo ne bannyabo abatuuze mwenna ndi musanyufu nnyo okubalabako. Wadde mulimu ab'emputtu be twayise ne balemerayo mubaleke. Temukubira omuntu yenna essimu nti ajje wano. Ffe abaliwo tumala. Obwana bwange obubiri obusobodde okujja, ab'emputtu nabo tubalebye abalemeddeyo. Teddy ndowooza olabye abantu teyadde n'omu alabise, naye abo tubatadde ffe katugende n'omukolo mu maaso. Kale ssebo nga ntwale omukisa guno okwaniriza Faaza Kaddu. Sanyusa okulaba Faaza. Era kantwale omukisa guno okwaniriza atukyalidde ng'ate aze kukyala mu maka gano. Omwana yanfaanana nammalayo. Obulungi yabutwala, figa yagitwala, embeera yazitwala. Musa nsanyusa okulaba. Mumuwa obugalo. Era basebo ne bannyabo olwaleero tulina omukolo omunene no ddala ogw'okubatiza Musa mu ddiini yaffe ey'Obukatuliki. Naye nga tetunabatuuka ku mukolo munene, katusooke tuwe abakuzizza Musa omwagaanya okwogerako wano. Waliwo n'akasonga akalala ke mbadde neerabidde bategeeza. Tubadde tulina okubeera ne maama Musa, omukyala eyakuza Musa, eyabeera ne Musa. Ndowooza abasinga mumumanyi, naye tasobodde kubeera naffe oluvannyuma olw'okufiirwa. Yafiiriddwa ate agenze kuziika. Ate guno omukolo mbadde naguteekamu desente nga nagwo tegusobola kuyimirira. So katumusabire omukisa, ate katubasabire obuvumu, Mukama abagumye mu kaseera ke balimu akazibu. Kantwale omukisa guno okwaniriza Ssaalongo Ssenkungu asookayo atwayo obugambo bubiri. Ssaalongo jjangu osibirire mu Ssentanda. Obugambo bubiri busatu. Obugalo. Basebo ne bannyabo nsanyusa okubalabako ku mukolo guno ogw'omukulu Kiddu. Weewaawo. Sebo omukulu Kiddu nkwebaza okuteekateeka obulungi omukolo guno. Weewaawo sebo, mwebale kujja. Weewaawo. Nayise ne bannyinanze bato bange. Nabadde nyina okubeera ne mukyala wange maama Musa, kubanga yazaala omwana oyo yakuza omwana naye tasobodde kubeerawo olw'ebizibu ebitamanya nnyumba mbi ebyatutuuseeko. Ne tugamba nti omukolo guno katugabane, yagenda eri ate ffe tusigale ku mukolo guno. Mu bulumi obw'ekitalo nja kwebaza okuteekateeka omukolo, ate era njozeyoze n'omwana wange okutuuka mu maka gano, naye nga mu ngeri y'emu oba endala nga bw'oŋŋambye okukola, omwana oyo twamukuza nga bwe tuli abasajja Abaganda. Omwana akuzibwa kyalo,
kakati naffe omwana twamukuza nga tumukuliza kyalo, kyova olaba nti omusanze mu mbeera nga nki nga wampisa nnungi nga talina buzibu bwonna. Kale nno mbuufu obwo era nja kwagaliza MUSA emirembe mu maka gano mwatuuse, naye mu bulumi obw'ekitalo ŋŋenda kusibirira MUSA ebigambo bye. Gy'ovudde olujja lugazi ate oluggi luggule n'ennyumba nzigule. Bw'oba tomanyi gy'ova ne gy'olaga tosobola kutegeerayo, nkusaba otegeere gy'ovudde kubanga eri gye wakulira. Ate neeno naye obawa ekitiibwa nga bw'obadde okituwa eri. Bingi bye tugenda okukusubwako, naye n'abaana abali eno bingi bye bagenda okufunamu. Naye nkwagaliza kweyisa bulungi nga bw'obadde weeyisa eri, neeno weeyise bulungi. Nze nno mukulu KİDDU mpuliranga era bingi bye naalibadde njogera ku MUSA oyo, naye mpuliranga era sinnaba kuba mumativu wa mwana wange oyo kuba yakulira waffe, ffe twamukuza tumumanyi, mwana wange ddala. Kale kyova olabanga ebigambo mpuliranga kale obugalo bwa Ssaalongo ne bannaye omwana awooma. Olidde Ssaalongo ayogedde nga alina obulumi, ne Ssaalongo Ssenkungu mwebale kukuza MUSA n'empisa. Era kantwale omukisa guno okuyita Ssenga Mmire naye gyali asibirire MUSA entanda ya bugambo 2-3. Weewaawo obugalo mbalamusizzaako bassebo ne bannyabo, mwebale kujja. Mwami KİDDU webale kutuyita ku mukolo, webale kututeekerateekera, webale kutuyita. Nange nno ebigambo tebigenda kuba bingi, naye tukwebaza mu byonna nti webale kwaniriza MUSA mu bitiibwa kimugwanira. Mwami KİDDU omwana waffe tumukuzizza bulungi era nsuubira agenda kuweesa ekitiibwa. Tukusaba omutukuumire nga bwe tumukuwadde nga tumukuleredde bulungi, bambi naffe tukusaba omutulerere bulungi wadde azze mukulu. MUSA ebigambo bino bibyo, tuli wano ku lulwo era tukuwerekedde, naye tetuli basanyufu. Just kasimayiro kano koolaba tukateekako okusanyusa, naye amaziga mangi ku mitima. Tubadde tulina okukola kino okusanyusa, naye MUSA mu byonna totwerabiranga. MUSA ewaka waggule, oluggi luggule, tukulinze essaawa yonna, ojjenga w'oyagalidde neeko otulambule. Mwami KİDDU tukwegayiridde taata, totwerabiza MUSA mu byonna. Mujjukizenga nti gy'ava eri tumulindiridde. MUSA ewaka tulambule, totusuulirira kubanga naffe buli kimu nga bw'okirese ffe tuliredde okukwaniriza wonna wojjidde. Ebyange bitono naye MUSA totwerabiranga, totusuulirira MUSA. Ebigambo byange tebibadde bingi naye byebyo byange. Bassebo ne bannyabo, oyo ye Ssenga oba be basenga abakuzizza MUSA. Ssenga MUSA wazze azze mu bantu, ate ffe tuli bantu b'abantu ddala. MUSA azze wano naye litavuddeeyo. MUSA ssebo oli wa ddembe okugenda n'osulako eri kuba nayo waka n'osulako ne wano. Namwe basenga musobola, muli baddembe osulako wano ne mujja ne mubeerako wano era naffe ne tujjako eri. Teddy obiwulira ebigambo ebyo bye njogera? Omanyi gulimu njagala ofunengamu obudde ogende ofumbeko eri ku Sande
bw'omala ojja ofumbeko eno okitegedde Yes sir. saagala kugamba bintu noya Nedda ssebo. owulidde Ate mwami bw'oba osazeewo. fumbako eri ofumbeko ne wano Kale ssebo. Pulidde mukama wange. bassebo ne bannyabo katugende ku nsonga ey'okubiri eyatuleese wano yakubatiza musa era omuzindaalo kangukwase faaza atutwale mu maaso obugalo bwa faaza bassebo ne bannyabo bantu ba Katonda mbaaniriza nnyo ku mukolo guno mwebale kujja pozi n'ekirala mwebale kuwooma munyiriridde mu ngoye zammwe omukama abampeera omukisa ndi wa mukisa nnyo nnyo ng'aliibwa engo okubeera nga omukolo guno wendi mu kifo kino giri emikolo ebiri mu mukolo gumu. Kale n'olwekyo Katonda alina engeri gy'ateekateekamu ebintu bye. Bantu ba Katonda nga bwe tukkiriziganya mu Kristo Yesu, nzikiriza nti mumanyi embeera gye tukwatamu ebintu eby'omukama. Omwami KİDDU yantegeezezzaako ku kigenda mu maaso wano. Ate n'embeera wa mukisa nti ne tujja tuba nga tufaanaganya amannya. Ye mukulu KİDDU ate nze faaza kaddu. KİDDU eryange ligwa kiddudume. Kale n'olwekyo ndi musanyufu nnyo ye faaza okwaniriza omwana ono omukulu mu luggya. Omukama nsaba akumpeera omukisa. Amin. Omukolo guno nga gugenda mu maaso, nandyogedde ebigambo bingi naye olw'essanyu eringi ebimu mpulya nga n'okufuluma tebikyasoboka kufuluma. Essanyu lingi nnyo bambi. N'olwekyo tugenda mu maaso okuba nga tubatiza ng'era eddiini yaffe ey'Obukatuliki bwerambika. Omwami KİDDU wandi faaza omwana ono andabikira okubeera nga mwetoowaze nnyo, yammalayo era mu kumalayo kituwadde essanyu lingi nnyo nti bw'anaatambula nga bw'otambula awo ate ajja kubanga ali mu kkubo eddungamu ng'era eyo tugenda mumulambikamu. Mbadde nsaba omwana weewe erinnya. Ani amuzaala mu batisimu? Faaza enteekateeka zonna nazikoze. Muganda wange Serwadda yimirira yagenda okuwa Musa erinnya, naye nze mbadde ninamu ekirowoozo oba erinnya lino erya Musa tulikyuse bukyusa tulijje mu Musa tuliteeke mu Moses. Tekikola amakulu nakyo kirungi si kyekyo teddi nkubuuza Kyekyo ssebatu mwami gy'obuusaze. Kyekyo tugende nekyo oweewaawo. Kirungi nnyo kubeera okusinziira Bayibuli nga bw'etambula oba nga bw'erambika. Tujjukira nti mu bitabo ebitukuvu bitugamba nti Moses ye yasomosa abaana ba Isirayiri okubajja e Misiri. So n'olwekyo eryo erinnya ddungi nnyo erigenda kukola Musa obugalo bannayo obw'erinnya weewaawo. Mbadde nina kyensaba okwogera ye Musa. Kitaffe mu Katonda, Faaza KİDDU, ndi musanyufu okuba nti ozze ku mukolo gwaffe guno ogw'okunnyaniriza mu maka ga kitange. Naye nina kye sitegedde era nze ndi mu kitegeera ssaawa eno nga tetwakikkaanyaako na mukadde wange.
mpuliddemu embeera egamba mbu ŋŋenda kubatizibwa. Kwa leero Nedda taata, ŋŋenda kusaba omukolo ogw'okubatiza guyimirizibwe, kubanga siri mwetegefu kubatizibwa. Era tetukyogerangako taata nti ŋŋenda kukyusa eddiini. Eddiini yongiwa ekitiibwa taata okubeera omukrisitu, sikiinaako buzibu. Nze sebufaaza, nze ndi musajja musiraamu era akkiririza mu ddiini gye nazaalibwamu. Nze nazaalibwa ndi musiraamu, eno nzize bukulu, sinnawezaawo na mwaka wano, naye ŋŋenda kusaba mukadde wange okkirize, si kunyooma, si kuyisaamu maaso, ondekere eddembe lyange, ndi musajja mukulu, ondekere eddembe lyange osigale mu bukrisitu, nange nsigale nga ndi musiraamu. Era faaza ŋŋenda kusaba omukolo ogw'okubatiza bw'oba obadde waliwo ebirala ebigenderako biyimirizibwe. Faaza, omanyi mu nsi muno omuntu aweza emyaka 18 aba yeesalira, si bwe kiri? Ate omuntu alina obeera awantu waafunira emirembe. Mu nsi muno twagala nnyo otambulira mu mirembe. Musa waaba asazeewo nti tagenda kujja eno mu bukrisitu, kasigale mu busiraamu. Musa, sigala mu busiraamu, naffe tubeere eno mu bukrisitu, kasita omusaayi gukwatagana. Eddiini obudiini, ate nange nnyinza okufunayo ekyolumu nenzijjako mu busiraamu. Si bwe kiri Faaza? Okwaniriza. Omugalo tutambule n'ekyo Faaza. Mwami Kiddu, wangi Faaza. gwe wasazeewo obusazi n'osalirawo omwana omukulu bw'ati. Mbadde manye engeri omusajja guli ogumu, buli kyendowoozaako n'ekyalowoozaako. Si bwe kityo, si bwe kiba. Jo bwe mmanyi omusaayi bwe guba gwegumu buli kimu kyekimu. Nedda ssebo, ono omuntu mukulu obadde olina kutuula naye ne mutegeeregana bulungi n'olyoka ontegeeza. Naye kaakati nga bwe kiri, ndowooza ku mukolo ndiwo, ndowooza nga muntu yazze okuyingiza omwana mu luggya. Naye era nakyo si kibi. Omukolo bwe gubeerako Faaza mubi. Mumuwa obugalo Faaza. Faaza, kino ekintu njagala okitambuze buli wamu, nti okwaniriza omwana mu luggya oliyitanga abakulu mu kuva mu ddiini. Webale kubeerawo. Musa, ono ye Faaza waffe. Era tomuyitangako mu kkubo. Ne oba olinayo akantu osobola okukamwokyangayo. Eno ensi mwetambulya yakweyokya n'omwokyayo, okitegedde? Bassebo ne bannyabo abagenyi baffe abazze okuva sayidi eri n'abaawano, yeyo ensonga etuleese yakwanirizamu. Teddy, mugende muteekereteekere abagenyi bange bagira balya. Ane tolinda gambe situka, genda oteekereteekere Faaza. Kasaato, lekera okukoteka omutwe ng'endiga. Togera ebigambo eby'amakulu okukotesa omutwe ng'endiga. Musa, kati yeyo ensonga. Faaza katumale okufunayo ku kantu. Omanyi olugenda enjala terudda. Newane wange rudda. Baddanga. Village where the stars collide, blue ties great could never hide. Kivumbi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true.